Kanyongoro kubanga mukwano gwange nkusimira ddala. Gwe yewaddeyo n'okkiriza okubanga otambula ne KSO. Akaseera bwe kati mukwano gwange akawaka bwe kabeera, ffe tukakozesa bukozesa okulaba nga tukutuusaako ensonga ennene ate era ennywevu ze weetaaga okuba nti ogoberera. Olowooza Abamerika nno babatuuzizza ati babawadde budde kuwummula tebakulimba? Abamerika bazzeemu okuba nga bakubwa. Abaana babakubyogambye Amerika, kino kiwakoze okimanye? Kiwakoze okimanye? Omanyi se Amerika yagenze n'erumba abaana bano abali mu ggwanga lya Iraq ne mu Syria, kati batuuse okubanga babalumbira mu Syria ne batuuka n'okuttamu bataano nga Amerika yebatta. Kati Amerika oluvannyuma lw'okubatta n'egenda ng'eneegena n'egamba buli yenna agezaako okubanga bw'atyo atweyingamu agenda kubanga bw'atyo asanga obuzibu obw'amaanyi. Awo nno bwe tuli mukwano gwange gwe akyali nange okwongera okubanga twekenneenya n'okutunuulira ensonga ssemasonga zonna nga bwe zifaanana. Sooka tuddeyoko mu kiseera kino okutunuulira embeera y'eddwaniro mukwano gwange nga bw'ekyafa nanyolunaku lwaleero. Twolekedde munywanyi tumale okubanga tulaba Abamerika baakikoze ne balumba abaana babadde bawumuzaamu Amerika ennaku bbiri ne balumba, kati abaana bano ne balumba Amerika olunaku lwa jjo mu nkambi zaabadde ssatu ezaalumbiddwa. Kati laba ate n'olunaku olwali lunaku lwa Sande, bano abaana bagambye nti Amerika tulina ojjuwa ekirabo ky'omwaka. Katubayozeyuze nga tubeebalizaawo Katonda olw'okumalako 2023 ate tubaanirize mwaka 2024 embwa zibakubye. Military bases eziri mu mambuka g'obuvanjuba obwa Syria ze bakozesezza explosive laden drones ne bakuba baana balwanyi kata ibi Hizbullah ojja basanga mu ggwanga lya Iraq. Bano sebo tebabatiisatiisa, balinganga kivuli kya tonkangakanga, be bagenze ne bagamba Amerika ogunywaga ne guteeka. N'otuuka okubanga sebo olumba n'otuttira abaana bataano, kati ogenda kubanga okiraba munnange era abasajja bakirabye, naye nga ggwe okirabye oba nedda? Ngamba ggwe agoberera KSO munnange kankutambuza otegeere ensonga. Era nga bwentyo bwe njagala mukwano gwange okuba nti nkutegeeza mu butongole nti teweerabira n'akamu n'ak'ettondo, tokikola. Nti oteekeddwa okuba ng'ojjukira mukwano gwange gwe ali nange eky'okusubscribinga tu KSO. Eri gwe atannaba subscribinga nkiddamu, olina okusubscribinga. Abo bw'okimaliriza n'osharinga vidiyo eringa eno nja kuba sikubanja. Ekyo bwe kiggwa n'ogendako mu Bamala Sahabu Center wali e Kawempe Mbogo, bakuwa eddagala lya sukaali, erya pressure, eddagala ly'okusanyalala stroke lyonna balirina. Ekyo ekisenge bakitereeza bulungi, naawe n'osiima mukwano gwange. Babayita Bamala Sahabu Center Kawempe Mbogo, okyamira Kawempe ku polisi n'olumba. Mwabalina prostate enlargement ng'ebatawaanyiza n'okujubakujuba buli ddakiika eddagala balirina, erya haniya weriri n'abagala size eddagala weriri. Katulumbe gye tulumbye kankutegeeze munnange ali nange nti bugenze okuwungeera ng'enkambi bbiri ez'eggwanga lya Amerika abaana bazikubye. Amagye ga Amerika agali mu mambuka g'obuvanjuba obwa Syria ye wali province gye bayita Hasaka be bakkaminze under separate attacks by unmanned aerial vehicles. Bubadde budrooni obusukumiddwa abaana, babutumye ne babugamba nti bisimillah yolekera mugende musange ekifo bwekiti kirimu Abamerika, mukyekkateko, mukikube, mukigunde ebisigadde ffe tunawuza. Wallahi drone tezikoze ensobi yonna, zigenze ng'abasajja bano bwe bazikuutidde nga we bazilaamidde ne zigenda ne zikuba mukwano gwange bubi nnyo. Amawulire agamanyiddwa nga Almayadini News Network gatuuse okubanga gatubbira ku kyama, abasajja ne batuuka okubanga batwoleka ekibaddewo. Bagambye an explosive laden drone esoose ne targetinga enkambi y'amagye ga Amerika mu nsi ya Syria ajibaita kharabu aljiri military base. Yonno ojisanga mu district bajita yarubiya district. Munnange ojisanga mu buvanjuba bwa Syria yewali eno kharabu aljiri military base y'Abamerika. Eno military base raka nkutegeze bana abaana ne ku lunaku olwokutaano akawungezi era bagirumba nga bagezaako kubanga bavunaana omu Amerika okubeeyinga mu jjo ly'abalamu ate we yagezaako balumbira mu ggwanga lya Iraq. Tewannaba kubeerawo alipoota yonna
eyoleka extent of damage kwe gamba ku military installation and possible casualties. Yadde chonchi gamba bulijjo nti maulire tubateekeddwa okukikugamba kubanga awabeere nsasagge eno oba osuubira abafudde abalumiziddwa kati kiba kinkakatako okukutegeeza nti tewannaba kubeerawo mawulire gonna agatulaga nti waliwo abamerika abafudde oba n'ebintu ebikoseddwa bwe biti. Yadde nagamba nti ebyo toyinza kwerimba kubisuubira mbubukedde ku makya bannaffe aba Central Command ya America ne bavayo ne batandika okubanga batunnyonnyola. Omusajja atukubye n'atuttamu abajasi 19 bannaffe nsanvu mbalumiziddwa ekyo haram nti era ne tanka yaffe ebadde okumpi ekubiddwa ebyo Amerika nga yabyogera haram ate basobola kubanga babikola. Ekibinja ky'abakambwe mu ggwanga lya Iraq bavuddeyo ne bakola statement mukwano gwange olunaku olwaleero ne baclaiming a responsibility for the drone attack. Bagambye nti yeffe abakubye haraba legere metale base mu Yarubiya district ate ne tumaliriza ne tulumba ne Al Hariri air base eyesudde kilometers 45 ze mauzi kumpi 28 ng'oli mambuka g'ekitundu ekimanyiddwa nga ekya Erubere. Bona abasajja bakulu bagamba the airstrike was carried out in retaliation. Naffe tukikoze mu kwagala okubanga tweyesasuza enombo omusajja ow'eggwanga lya Amerika ziyatukozeeko jjo ly'abalamu n'effujjo lyayolesezza nga atutira abantu baffe 5. Kyokka si ekyokka ekikubisa Amerika wabula n'ekyo kye bongera okubanga lwakiri byeteekako ne balaga mbunge bayina okubanga bayirawo Isirayiri omubiri bote bakitegedde nti bimu ku ebyo ebyongedde okubanga bibakubisa. Awo nno we tukyali mukwano gwange olunaku olwaleero. Bannaffe ab'eggwanga lya Amerika njagala nkutegeeze bano baatuuse okubanga lwakiri mukwano gwange bavaayo ne bagamba nti kituufu abaana obagezaako okubanga batweyingamu naye tugenda kubanga tubalaga ffaye basaga n'okusaaga abo basaaga n'okusaaga. Jukira nti omusajja w'eggwanga lya Amerika agamba bw'olaba de just today nakitunuliza abalwanyi mu Iraq ne mu Syria mbo yakikola as a means of self defense tuba twirwanako kubanga abaana be basoso okubanga batukyankalanya be basoso okubanga batulumbalumba ne batukyankalanya nafulu tuba tuteekeddwa okubanga tubayisaamu okwo ku gaali basobole okubanga bategeera nti omuntu omukulu ate bamalaga musomoza kakati ne yisasage eyeriwo olunaku lwaleero. Bino njagala nkutegeeze nti era bigenda okutuuka webityo nga n'abakulembeze munda mu ggwanga lya Iraq baabadde bavuddeyo ne batanula okunaabira mu maaso abasajja ab'eggwanga lya Amerika ng'abagamba nti naye obwetaavu bwammwe obw'okubeera wano mu nsi ya Iraq bulabikanga buweddewo. Ekigendererwa kyammwe eky'okubeera wano ddala mulowooza kikyalina amakulu lwaki temutuviira ye gavumenti ya Iraq? Kale nga kino gavumenti y'eggwanga lya Iraq we yakireetedde ng'emaze okulaba Amerika gy'oli abalamu bwe yasitudde ebikola ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno sebo n'egenda n'erumba enkambi y'amagye g'eggwanga lya Iraq. Abonga bagamba nti ffe tumanyi we twakubye owabadde obali abalwanyi bakata ibihizbillah. Gavumenti ya Iraq n'egamba abamerika mwebeereremu ekitali ekyo mutuviire mudde gye mwava tetwabayita wano eno bya bulungi mwajja wano nga muzunze empale mbunga mumulaba ekizibu ekiri wano ne mujja mutandika okutufutubbalako kati ate mutandise n'oku kubanga mutuzoganya. Omusajja n'abagamba mujja genda n'omusaga n'okusaga kale nno byebyo byebyo mukwano gwange wenna omulungi akyayongedde okubanga otambula wamu n'olutimbe olwa KSO munnanga olunaku olwaleero. Kansubire nti okyali mirembe era kansubire nti okyali ntende wakati mu nteekateeka namutayeeka ez'okwongera okubanga tugoberera olutimbe lwa waka nga tulaba ensonga nga bwe zifaanana. Abalungi tukkiriziganye mbaagaliza omwaka omujja ate nga gwa ssanyu ogujjudde ebyengera bya Mukama Katonda wamu n'omukisa ogutalina buyinike bannange mbeere bulungi.